We came from school to home. I didn't find my uncle, my auntie. Erisuzi Karasa nga weza ejobukuru 15 omwezi gw'omunana omwaka guno oyinza okugamba nti gwakyusa obulamu bwe okutuuka ne gye buli eno. Obukuubagano obwabalukawo mu ggwanga lya South Sudan, amagye ge yali omumyuka w'eggwanga eryo Riek Machar we gafaafagana n'aga Salva Kiir bwe bwaviirako Karasa okudduka mu ggwanga lye. Nuer used to get out of South Sudan from Juba. They told us that they don't want to leave us together here again. Anyway, which is empty, you have to go to that country. Ono nga weze ejobukuru 16 mulekwa oluvannyuma lwa kitaawe yali omusirikale mu magye ga gavumenti ya South Sudan okutibwa mu kulwanagana okwali mu ggwanga eryo mu mwaka gwa 2013. It's affecting me seriously because I didn't see the body of my father. Even I don't know the place where they put the body is. Mu kiseera kino ono y'omu ku bamusaayi muto abakuumibwa mu nkambi ya Bidibidi esangibwa mu disitulikiti ye Yumbe. Ono kyokka agamba nti obulamu bwasinganye mu kampu eno kumpi bumutamizza ensi. Because it's the first time I have been staying in camp. This is the very very difficult life I found it here. Enkambi eno erimu abaana abataliko banganda zaabwe 88 era nange nsobodde okubegattako okuzannya omupiira ogumu ku mizannyo gw'enyigiramu okusobola okuyisa ebiseera. Bw'obalaba oyinza okulowooza nti embeera eri yadde yaddeko naye bino byonna babikola okusobola okutwaliriza obudde n'okugezaako okuba nti no nti batuukagana n'embeera eri mu kitundu kino. Bangi ku bo bajja tebalina bazadde baabwe, tebalina wa Luganda, tebalina wa mukwano era nga bw'obala bano we basobodde okufuna omukwano n'owooluganda. Bw'otunuulira sitori zaabwe ekyamazima zimenya emitima. Abaana bano be baatuuka nga tebaliiko bazadde baabwe. Abamu batubuulira taata yafa, maama yafa, bangambo wange yafa, barebo bamuta. Enkambi ya Bidibidi erimu abantu ababundabunda 27 nga bano bava mu ggwanga lya South Sudan nga be bazze badduka ekibambulira mu nsi yaabwe okuva mwezi gw'omusanvu omwaka guno. Kati omuwendo gw'ababundabunda mu kitundu kino gulese okuta eri abakulu mu kitongole kya Red Cross okusinziira ku bantu be bali basuubira okufuna mu nkambi eno. Sobola okugamba nti olunaku tubadde tulegistering abantu wakati w'olukumi n'13 olunaku lumu. Abo bantu bangi nnyo okuyimirira mu maaso g'obuli lunaku ng'olina abantu 13 nga tolina okubatambuza omekingeshiwa nti bali safe. Ekimu ku bizibu mu nkambi eno kye ky'amazzi agakozesebwa abantu abali mu nkambi nga kati amazzi agakozesebwa gajibwa mugga gwa Nile okusobola okugonjola ekizibu kino. Mu kiseera kino abantu 13 bokka kwabo 27 be bafuna amazzi amalungi era nga buli muntu afuna liita 10 zokka buli lunaku kyokka nga wakyaliwo abantu 14 abakozesa amazzi agakyali ag'obulabe eri obulamu bwabwe kyokka nga olw'essuubi nti oboolyawo ekizibu kino nakyo kyakunogerwa eddagala. Julia Ssenkandwa, NTV.